Owekitiibwa Ajabas Kawase, Owekitiibwa Lord Mayor, n'aba MP n'abagenyi ba Jaji Ambuga, tuuse ekiramuso kya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amanya nze Segirinya Muhammad, MP owa Kawempe North, kaawonawo. Mbuga nzikiriza nfukamire nkwebaze ti amaanyi ge wateekamu nga tuli mu kkomera Mbuga ge gaatuyimbuzza. Weebale nnyo, weebalire ddala. Nsaba Allah akusasule musera Mbuga. Ate era Mbuga nzikiriza nneebaze Lord Mayor Asirukwago asaana engalo ez'enjawulo. Yakoze omulimu gw'amaanyi nnyo, naye okulaba ng'atusokoola mu kkomera. Tekyabadde kyakusaaga. Bwe nagendera mu kkomera ng'ekkanzu we n'entuuka bulungi, naye ngenza okuvaayo ekkanzu tekyantuuka. Bantu beebuuza yambadde mwana akula kiki kkomera gye lyantwalako omubiri gwonna. Naye nange nagee nja kulwana nnyambala ennene, wenja otegeerera nti akati ligenze linvaavaamu. Y'ensonga lwaki ekkanzu eri bwetyo, Oweekitiibwa Mbuga. Nagee kannyambala ennene, wenja otegeera nti angeena nkomawo. Naye nga nneebaza, mwebale kunsabira, mwebale kusaba ne muganda ngaalani, teudwaliro lutalo lwa kusaaga. Naye buli oweekwasa Mungu owangula. Naye Jaji Ambuga kye nsaba, tuyina abasiraamu baffe abali mu makomera, naye mu kkomera gye tubaddeyo ekigo, era mbadde nkola omulimu gw'amaanyi nnyo mu baganda baffe Abayisiraamu. Baali bamanyiira nti balina ku mu nnaku ez'okusibuluka balya kawunga, ate ne ku Idi balya kawunga. Nabakyusiza olwaleero, natuteyo omuceere n'ennyama, era bali hape bagee nti Mbuga mutwebalize nnyo, era bakwagala nnyo Mbuga, bakkiriza nnyo obukulembeze bwo. Neeyanza nnyo, neeyanzeege, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale.